Abayizi ba Kalagala Junior School e Luweero bagamba omuliro gwatandise wakati w'essaawa 3 n'ennya ogw'ekiro ekikeesezza olwaleero nga bangi ku bo bakyali mu bibiina. Abato ne bagenda ne beebaka nga ffe tuli mu kirasi ab'ekyomusanvu tuli mu kusoma. Kati kati kwe twavudde mu kirasi osoma twagenze owulira abaana bali mu kuwoggana omuliro omuliro ne tufuluma ne tufuluma naffe ne tugenda ne tubata. Baleeta amazzi twagajje ku bbowa agabaddewo abaana ge babadde baleese tuzikiriza omuliro ogwo. Blasio Walusimbi ow'emyaka 6 era ng'asoma kibiina ekisooka bwe yalabye omuliro gutandise n'adduka ataase ssente za pocket money nnyina ze yamulekera wabula teyalusimattuse olw'ekiziyiro. Bagenze okwesingana ng'omwana aliwo mu kulwana ndowooza kwe yabadde akozesa okudduka afulume ng'ali mu makkati ga keesi omwana mwe yakoze eki naye nga kigambibwa nti yabadde already ali bweru omuliro gwaka alwanaddeyo ataase eki keesi ye mwabaddemu akasente maama ke yabadde yamulekedde. Essomero liggaddwa okumala ekiseera ekitali kigere wabula poliisi egamba ebyakazuulwa ebitonotono biraga wandibaawo omuntu ow'ettima eyaliteekedde omuliro nga yeeyambisa amafuta ga petroli. Education office essomero tugamba nti nno liwummulemu. Tuteebereza nti omuntu yayise mu ddirisa ya dormitory n'ayiwa amafuta ku mifaliso omuliro gwatandikidde mu dormitory. So kiteebereza just an arsonist oli yazze n'ayokya ebintu by'abaana. Essomero lino limaze emyaka kumpi 8 mu nsiike y'ebyenjigiriza wabula terikomye ku kya butaba na lukusa kusuza bayizi ne layisinsi yennyini teririna. Omu ku baddukanya ebyenjigiriza e Luweero Enoch Kiyemba aliko byannyonnyodde. This school licensed to operate a boarding section. The details we are yet to find. Omukulu w'essomero lino Wilson Mugulu, omukuumi Metron n'abasomesa abalala 2 bamaze okukwatibwa. Omuduumizi wa poliisi mu kitundu kya Savannah Edward Kyaligonza agamba bano obulagajjavu bwabasusse. Te omukulu w'essomero ne tukwata Metron ne tukwata n'omusirikale abadde ali supposed kukuuma dormitory, ne tukwata ne master on duty olw'okulagajjirira omulimu gwabwe tugenda okubanoonyerezaako. Carlton Scovia Nakamya, NTV.